balamusizaako abaana ba Katonda abalungi. Kansubire nti nno Mukama abakuumye bulungi. Tendo n'ekitiibwa tulimuddeze Katonda waffe. Olunaku olwaleero tugenda kwebuulirako mu Zabbuli ya 115 olunyiriri lwa 13. Haleluya. Tusabe Katonda waffe atuyambe ate era ekigambo kino kitugenda owulira olunaku olwaleero kisobola okutuyamba okuzibula amaaso gaffe ag'omwoyo wamu n'amatu gaffe tusobole okukitegeera wamu ate era tusobole okukiteeka mu nkola. Amina. Zabbuli 115 olunyiriri lwa 13 watugambye nti aliwo omukisa abo abatya Mukama, abato era n'abakulu. Haleluya. Mwana wa Katonda batugambye nti nno agenda kuwa omukisa abo abatya Mukama, abato era n'abakulu. Haleluya. Ekitegeeza bw'oba otya Mukama ogenda kuweebwa omukisa. Tutye Mukama kubanga ffenna omukisa tugwetaaga. Katonda alirwedde okutuwa omukisa naye agenda guwa abo abamutya. Omukisa ogutaliiko kuyiwa musaayi, omukisa ogutaliiko saddaaka yonna gwe tutagenda gula na ssente, ogwo omukisa gwa muwendo nnyo tugwetaaga. Naye nga kye tulina okukola tulina okuwaayo emitima gyaffe, tulina okumwagala n'omutima gwaffe. Haleluya. Tulina okumutya n'omutima gwaffe. Yeetaaga mitima gyaffe gyokka mwana wa Katonda. Mukama alyoke akuwa omukisa. Omukisa ogwo gukulondoole okuva ku ggwe, abaana bo n'abazzukulu bo n'emirembe egirijja. Haleluya. Naye nga gusinzidde ku ggwe. Haleluya. Atugambye nti abato era n'abakulu. Mwana wa Katonda tuyigirize abaana abato okutya Katonda. Tugenda bayigiriza tutya? Tugenda kuyigiriza abaana abato okutya Katonda nga tubayigiriza osoma Bayibuli. Haleluya. Tubayigiriza okusaba. Abaana abato tubayigiriza okusaba mwana wa Katonda. Amina. Tosaba wekka nti oyo mwana muto. Tubayigiriza okusaba nga bakyali bato. Tubayigiriza okutya Katonda kubanga abaana baffe beetaaga emikisa. Haleluya. Abaana abato beetaaga emikisa. Amina. Tuyige okubayigiriza eddiini. Tubayigirize okwagala Mukama waffe. Ate nabo bafune omukisa munnange ogutaliko buyinike. Amina. Naye tutye Mukama kubanga atugambye nti agenda tuwa omukisa kasita tuba nga tumutya. Ate buli muntu yeetaaga omukisa ogutaliiko kintu kyonna, ogutaliiko kakwakkirizo gwe mukisa Mukama waffe gwagenda otuwa. Amina. Mukama abanjagalire ate era abankuumire. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.